Mukama akwade na olubuto bannange webaze Mukama olw'olubuto olwo. Abalala anoonyeza olubuto atuuse n'okunywa ebitanyweka anoonya lubuto. Webaze Mukama olubuto lwakuwadde. Mwebaze yadde omwana tonnamuzaala kati siima olw'olubuto omwana bw'anajja nayo n'amwebaliza. Webaze Mukama ku lw'olubuto. Webaze Lizards tezavuddeyo nga bw'adde okyagala. Twebaza Mukama n'okuleezo ze wafunye. Abalala tebaatuuka naye gye watuuse. Gwe nno okabeera Lizards butabeera nnyingi. Naye waliwo atalinyangako mu ekyo ekibiina mu watuuse. Muzadde munnange omwana yakoze ensinga bw'adde osuubira. Naye waliwo atalina busobozi butuusa mwana mu ekyo ekibiina mu wamutuusizza. Webaze Mukama. Mwebaze Taata ogwana kwebaza. Osaana kwebaza Yesu. Ogwana okwebaza Mukama. Ogwana kwebaza Yesu. Yesu osaana kwebaza. Ekitiibwa n'ettendo bibyo. Amawanga gonna gakugulumiza. Amawanga gonna gakusinza. Amawanga gonna gakuwa ekitiibwa. Weebale ssebo. Weebale taata. Weebale ssebo. So prayer tukwebaza. Emyaka 9 ng'enjiri ebuulirwa. Enjiri ey'amazima. Enjiri etatundibwa. Enjiri eyigiriza abantu okwenogera ebyamagero byabwe okuva eri Mukama. Weebale kutuyigiriza kusaba Yesu. Weebale kutuyigiriza makubogo Yesu. Weebale yimusa emikono gyo mu bbanga. Gattako ebigambo ng'omwebaza nga bw'omukubira engalo. Mugamba Mukama weebale. Ontuusiza wano. Weebale. Ebeneza. Weebale wano otutuusiza Mukama. Weebale ssebo omulungi. Weebale taata omulungi. Weebale taata omwesigwa. Weebale ssebo. Weebale ssebo omulungi. Weebale empologoma ya Yuda. Weebale ekikolo kya Yese. Weebale eggolwazi olw'edda n'edda. Osaanidde ku makya mutuntu n'akawungeezi. Osaanidde lwazi lwaffe. Osaanidde maanyi gaffe. Osaanidde engabo yaffe. Tewali akufaanana. Tewali alinga gwe Yesu. Tewali akwenkana ssebo. Osaanidde taata. Osaanidde omulungi omwesigwa. Osaanidde yanjagala nga sinakwagala. Osaanidde yamanya nga sinakumanya. Weebale Katonda omulamu. Eyatonda eggulu n'ensi nkwebaza. Weebale Yesu. Weebale Yesu. Tulina we tuva, tulina we tulaga. Tulina we tuva, tulina we tugenda. Tulina we tutuuse. Tulina gye tuvudde, tulina gye tulaga. Weebale Mukama tutuusise wano. Obulamu bwo tebuli static. No. Singa bwali static, emyaka gyo gyandibadde tegyeyongerako. Emyaka gye walina omwaka ogwedde si gy'olina kati. It is a sign that your life is not static. You are progressing every day. There is no one under the sun that has static life. Every day, God adds on us. Buli lunaku Katonda alina kyatwongerako. Buli lunaku Katonda akwongerako. Ebimu tetubiraba n'amaaso gagwa mu ttaka. Naye ogenda okwekanganga, akaana akaali akato nga kagenda kalinyanga kasituka. Kitegeeza Katonda akwongerako okukula. Mwebaze Mukama akwongerako. Weebaze Katonda akwongerako. Weebaze Mukama akwongerako. Yimusa emikono gyo mu bbanga. Gamba nti ayi Yesu. Ntegedde nga buli lunaku oyina kyonyongerako. Yadde abangi balaba nga atalina kye nnina. Naye nnyina bye nnina. Ate lumu bajja kubiraba. Bategere nga bulijjo oyina kyonyongerako. Njagala kukwebaza olw'okunyongerako. Weebaze Mukama olw'okwongerako. Mwebaze Mukama olw'okwongerako. Mwebaze Mukama olw'okwongerako. Mugambe weebale kunyongerako. Katonda akwongeddeko omukisa. Mwebaze. Katonda akwongeddeko favor. Mwebaze. Katonda akwongeddeko ekitiibwa. Mwebaze.
Katonda akwongeddeko emikwano mwebaze. Akwongeddeko connections mwebaze. Akwongeddeko bakasitoma mwebaze. Abalala akwongeddeko emirimu walina gumu kati olina ebiri mwebaze. Bizinensi egenda egaziwa efunye branches mwebaze. Eyalina ekigaali ekimu kati olina bibiri very good. Eyalina akagaali akamu kati owezezza bubiri naawe ogaba emirimu weebaze Mukama. Boda boda eremu kati owezezza ey'okubiri weebaze. Omudaala gwa chapati wayongeddeko omulala weebaze Mukama. Akwongeddeko mwebaze. Mwebaze. Mwebaze Mukama. Bakasitoma bw'oyoleza engoye akwongeddeko walina babiri kati oyoleza basatu weebaze Mukama. That is the salary increment. Mwebaze. Mwebaze Mukama. Mwebaze. Mugambe weebale kunyongerako Mukama. Akwongeddeko gw'obadde tonategeera nti akwongeddeko. Akwongeddeko Mukama. Wali osula mu nnyumba ya mutwalo kati oli mu y'ebiri okwo si kwongerwako. Mwebaze Mukama akwongeddeko. Katonda atwongerako buli nkya mwebaze. Mwebaze. Luli walyanga wekka ng'oli wekka naye nga n'ekyokulya kikubula kati muli babiri mufuna ekyokulya. Katonda akwongeddeko. Mwebaze. Mwebaze. Luli emmere walyanga n'otakkuta kati oli bw'omu naye olya n'okkuta weewaawo akwongeddeko mukisa. Mwebaze. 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 Nange neyanziza Mukama onyongeddeko. Bw'ofunayo ebitaano ng'obadde na 10 olina 15. Mwebaze. Mwebaze. Weebale Mukama kutwongerako. Mwebaze. Mwebaze. Yongeramu amaanyi tumwebaze. Twebaze Mukama lwaki lwakutwongerako. Mwebaze akwongeddeko. Walina essaati emu kati olina 2 akwongeddeko. Mwebaze Mukama. Engato yali emu kati olina engato 2 akwongeddeko. Mwebaze Mukama. Weebaze. Bulijjo obadde tokirowoozangako nti Mukama akwongeddeko ogamba Mukama ne Mukama nange tompulira akuwulira yakwongeddeko kati olina kwebaza Mukama ayongere okwongerako. Mwebaze. Mwebaze. Musumba mutaawe bamanja bakubanja ne buli wali osula mu nnyumba ya mmeka kati osula mu ya mmeka. Wali tosobola nnyumba ya mitwalo 5 kati mwosula kabonera akalagani kati akwongerako. Mwebaze Mukama. Mwebaze. Nange lumu yanyongerako nali nsula mu y'etaano n'ennema emyezi 3 nga bamanja emitwalo 15. Katonda nanyongerako nantwala mu ya 7. Yanyongerako yadde no baali basigala bamanja naye namala n'ensasula. Mwebaze. Mwebaze okukwongerako. Mwebaze Mukama olw'okwongerako. Kati ddamu otambule nga mugamba Mukama weebale kunyongerako. Weebale kunyongerako. Weebale kunyongerako. Weebale Mukama kunyongerako. Nyina wenva nyina wendaga. Ebyange tebiri static. Ntegedde siyimiridde mu kifo kimu. I am not stagnant like what other people say. I am not. I am moving from glory to glory. Obadde osaba emirimu naye nga tewali yadde akubira kasimu kati bakukubireyo kasimu ne bakugamba nti tujja kuyita eyo nayo increment. Bulijjo obadde oziteekayo nga tewali response kati wafunyeyo kasimu. Katonda alina wakutwala oluddako bagenda kuyita okole. Mwebaze. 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 Ate mwebaze Mukama nga bw'otaddeko ne ka smile. Smile nga Mukama tebamunyiigira ate yakoze eki. Mwebaze Mukama. Mugambe nsiima Mukama weebale onkoledde. Onyongeddeko ekisa weebale. Onkoze bulungi. Sitaani tanjagaliza kubeera wano wendi. Naye Mukama ontuusizaawo weebale. Ne bw'obeera otunda manda ng'olina bakuli emu oba maamine ene bucket emu. Katonda n'akwongerako kataasa. It is an increment. Sitaani omulabewo tayagala weeyongereko agaana naye bucket eveeyo. Mwebaze Mukama akwongeddeko. Weebaze. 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 Kati musse emikono gyo mu bbanga era tugenda kuddamu tusabe nga tutambula. Nesooka oyogera ebigambo bino. Gamba nti Yesu ntegedde ng'onyongeddeko
kati nyina essaala yange wano wontuusiza nkwebaza ne nyina wenjagala okutuuka nyina wali wennengera gwanzijeeri nontuusa wentuuse neeri gye nnengera osobola okuntuusaayo nyina kyenjagala nyina kyenduubirira nakiwandiika ne mu kitabo kyange ekyokwolesebwa era natandika okukigobako nkwegalidde Mukama ompe obugabirizi ompe abantu ompe ebintu olugendo lwange luŋŋondere nekyengoba nkifune ayi Mukama nyambaako ntuuke ku kirooto kyange saba Mukama akuyambeko sabanga bw'otambula Mugame Mukama ekirooto kyange kino kyengoba nkwatiraako Mukama ntemere ekkubo nkituukeko kwatiraako Mukama ntemere ekkubo nkituukeko nkwatiraako Mukama nange ntuuke mu kirooto kyange mpa abantu balina besirina mpa abantu abamanyi besimanyi Mukama ngataako emikwano egigasa ngataako abantu abavaliyu Mukama ngataako abananyamba ku kirooto kyange kituukako ngataako abantu abo Mukama nkwegayiridde taata nkonekitinga nyambaako nkwatiraako Mukama beera nange nga nnoonya bye nnoonya taata okole nange nkwatiraako n'emikono giyimuse tumwegalire Mukama mugambe Mukama nyambaako wanika emikono eri Katonda ayamba akuyambeko otambulanga bw'omugamba taata omulungi omwesigwa nyamba nange Mukama abakazi n'abasajja bwe naabalaba nga bazze n'ebyabwe nga babikutte onaabo nyambye bwe naabalaba nga olina bakwatiddeko ng'ebirooto byabe bituukiridde onaabo nyambye Mukama essaala gye nsaba nzikirizanga Katonda ogiwulira nyamba olira abakazi bano nyamba olira abasajja bano Mukama abali ku rediyo abali ku TV Mukama abali emitala mayanja ku apo Mukama nyamba oddemu omukazi we Mukama nyamba owe connection mwanyinazo oyo nyamba owe muganda wange connection zi nyamba kabaka yesaala yange essaba omwesigwa success yabwe Mukama ye success yange okusanyuka kwabwe Mukama taata kwe kusanyuka kwange neegayirira ku lwabwe nsaba essaala yange ku lwabwe Mukama bakwatireko Mukama bakwatireko kabaka muganda wange mukwatireko mwanyinazo ono mukwatireko maama wange ono mukwatireko kitange ono mukwatireko kabaka ssebo ayina bingi byeyeetaaga naye omanyi we biri ayina bingi byeyeetaaga naye olina omanyi ababirina leeta abantu Mukama abantu abalina amabanja kabaka nga wali omuntu ng'alina ssente ziri ezitudde butuuzi Mukama yogera n'abantu abo kabaka bakwate ku mwannyinaze ku mukono bakwate ku muganda wange ku mukono wabeewo ekikolebwa Mukama wabeewo ekikolebwa ssebo nkwegalidde Mukama wabeewo ekikolebwa abantu abali eyo nga bamaze dokiralinga fiisi z'abaana baabwe ne basigazaawo ne balansi ate ng'ono omukazi tanafuna wa abaana be ono omusajja tanafuna fizi z'abaana afuba naye Mukama abadde tanafuna taata leeta obugabirizi Mukama tukobaza olwabo abamazeeyo naye waliwo abatanakiryalinga weera bali leeta obugabirizi Mukama leeta obugabirizi ssebo tukwatireko Mukama kwatirako mwanyinaze kwatirako muganda wange ono Mukama mulinyira esomana Katonda omulamu tuwanise emikono gyaffe eri eggulu tumanyi nga ebyaffe biva mu ggulu tuwanise emikono gyaffe eri Katonda tumanyi nga Katonda ayina ebyaffe byonna tukwatireko Yesu nkwatiraako Mukama nyambaako kabaka nsituliraako ssebo nkwegalidde Mukama onyambeko okukolesebwa kwange onkonekitinga Mukama ekirooto kyange kituukirire ekirooto kya mwanyinaze kituukirire yogera ne Mukama tomutya yogera ne Mukama tomutya yogera ne Yesu tomutya yogera ne Katonda watali kutya Mukama akukwatireko Mukama akugabirire Yesu akutemere ekkubo ku makya mutuntu olw'eggulo n'ekiro Katonda afe akusitulireko naawe ogende mu kirooto ekyo kyoyayaanira naawe otuuke ku ddaala eryo ly'osaba naawe ofune amayinja amalala owa poliisi gwego ŋŋamba gw'omusirikale ŋŋamba gwe wa militale ŋŋamba gwe wa LDU Katonda akukwatireko naawe otuuke ku ddaala eddala akwongere ku mayinja Katonda akusitule mu linnya ly'esomana Katonda omulamu asitule obulamu bw'omu linnya lya Yesu ayongereyo obulamu bw'okuddaala eddala ayongereyo obulamu bw'okuleva endala mu linnya ly'esomana Katonda omulamu akikolere Mukama akikoleko Katonda mwesigwa akikoleko Mukama ye Katonda akola byonna akikolere mu linnya lya Yesu obadde wafunda naawe olaba wafunze Katonda akutwale wagazi
agaze ku nsalo zo mu nnya lya Yesu. Kale twebaza Mukama poti wajugula naye yeetaaga okuzimbamu. Katonda akuwa ekisa ozimbe mu puloti eyo. Webale Mukama kubanga wakikola ne kino kati kikole. Mukama kwatira ku mukazi ono emikono gigyo mu bbanga beetaaga bakwatako. Beetaaga bakwatirako Mukama. Kwata ku mukono gwa mwannyinazo oyo Mukama omwongeremu kapito. Nkwegalidde kabaka abantu bano gye batambulira waliyo abayine bwe batalina abantu bano gye bagenda Mukama ogende nabo kabaka bagenda okunona emaali e China naye waliyo abantu nga banoonya abantu banakolagana nabo Mukama tusaba connection. Abantu bali banoonya be banadiringa nabo Mukama tugatte n'abantu abo emaali tuleete ewera. Omukazi ono byasubula byaleeta ntusaba Katonda mwesigwa obanga badde aleeta bya mutwalo aleete byebiri obanga badde aleeta byebiri agende kwena obanga badde aleeta byena aleete munaana ngamba emitwalo egya ddoola. Katonda muyinza ebintu binakikole. Waliwo n'abasuubula wano kulokolevu agenda mu katalo okusuubula n'omutwalo abalala bamwatewo na 15 n'ayingira nakasero. Mukama nze nzikiriza nti abo mwogenda okujja bannagagga tonyooma ntandikwa ntono. Mukama nkwegalidde oli Katonda akubisaamu era n'ogattako. Mukama twali tuwedde sitaani ng'atumaze naye bwe waleeta omwana wo n'agattako obulamu obulala yatugattako. Mukama mulinyere esomana Katonda omulamu n'omukazi ono mugatteko n'omusajja ono mugatteko. Mukama abakwata zi contracts Mukama bagatteko endala mulinyere esomana Katonda omulamu nkwegalidde kabaka bw'obanga okola tandikira wa mukazi ono bw'obanga okola tandikira wa musajja ono Mukama mugamba atandikire wuwo bw'abanga akola atandikire wuwo Mukama essaala eno giwulire bw'obanga okola tandikire woyo akusaba tandikire woyo akuyita tandikire woyo akunoonya tandikire woyo akwegayirira Mukama tandikire woyo afukumudde omutima gwe maaso go agamba Mukama tandikira wange bannyinaze abaagala okuddayo okusoma bagamba Mukama neetaaga ssente mutemere kubaddeyo asome baganda bange baagala okuddayo okusoma batemere kuba baddeyo basome batemere kuba erya fiizi batemere kuba erya tuition tema amakubo Mukama kabaka abali mu bizinesi nene bagwa baagala kuddamu kusuubula batemere kuba okufuna kapito baddeyo basuubule mulinyere esomana Katonda omunamu abalina emirimu ne giggwawo batemere kuba eribazza mirimu emirala mulinyere esomana Katonda omunamu Katonda aba Katonda osobola okikola mu linnya lya Yesu taata osobola abazaalako ku baana ne bafa embuto zaavaamu oba oliawo omwana yamuzaala n'afa taata baddemu okuzaala abaana abalamu ate ku luno abaana baabwe babeerewo mulinyere esomana Katonda omunamu eyongeramu okutambulamu ng'ebigere ng'emikono giwanise mu bbanga mugambe Mukama taata ndi wano bw'oba onoonya b'okolera ndi wano bw'oba onoonya b'owa omukisa ndi wano bw'oba onoonya b'ozimbira amayumba ndi wano Babiri esomesa mu Zabbuli 17 olusooka nti bw'atazimba nnyumba abazimba bazimbira bwereere mugambe Mukama bw'oba onoonya ndi wano Mukama ndi wano kabaka ndi wano Katonda mwesigwa ndi wano taata ndi wano Katonda mwesigwa ng'onoonya b'owa omukisa wendi nzuuno omwana wo Mukama nzuuno Mukama ngunoonya nzuuno Mukama ngusaba ngunoonya ku makya ngusaba mutuntu awo nengunoonya olw'eggulo ekiro nengukoola nereero nkomyewo kabaka taata ndi wano abali ku TV nabo balengere abali ku radio wonna gye bali Mukama balengere kabaka essaala eyo Mukama giwulire abasajja n'abakazi Mukama wulire essaala z'abannyinaze wulire essaala z'abaganda bange wulire abaami abakoola wulire abakyala abakoola Mukama waliwo agamba nti Mukama empapula zange naziteekayo naye bambuzaabuza buli kaseera bwe mbabuuza bagamba tujja kuddira bagamba tujja kukubira naye Mukama ebbanga litambudde nkwegalidde kabaka baako kyokola ssebo mwesigwa baako kyokola Mukama oli Katonda ajjukira nange Mukama nzijukira oli Katonda ajjukira nange Mukama nzijukira oli Katonda ateerabira babo obanga babadde banneerabira bajjukize banzijukire Mukama gwe manyi tonneerabira manyi tonneerabiranga yadde balinga abanneerabira Mukama gwe manyi teweerabira yimusa emikono gyo Katonda ateerabira mugambe Mukama ndi wano yogera ne Mukama watali kussa mukono yogera ne Mukama ewatali kwesaasira Katonda awulira essaala bassebo ne bannyabo Katonda addamu essaala era essaala yo Katonda agiwulira essaala yo mu Katuliki Katonda agiwulira essaala yo mu Protestanti Katonda agiwulira essaala yo mu Siraamu Katonda agiwulira essaala yo mulokole
Katonda ajulira. Saba essaala yo Mukama ajulire. Saba essaala yo Mukama ajulire. Osobolera ddala okusaba essaala yo Katonda n'ajulira. Osobola okusaba essaala yo Katonda n'ajulira. Essaala gisaba ajulire. Oyagala Katonda akola atya? Oyagala Katonda akolere ki? Oyagala akwatireko wa? Oyagala kusitulireko wa? Weewadde waganye. Kiki ekibadde kiganye? Waliwo ekiganye Katonda akiyingiremu. Kyogereko maaso ge. Kyogereko maaso ga Mukama. Kyogereko maaso ga Katonda. Saba. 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 Emikono bwe tuba tujwanika tujwanikire ddala kubanga Katonda abeera mu ggulu tabeerangako mu ttaka. Yimusa emikono mugamba kwatireko. Katonda omwesigwa mukwatireko omukazi oyo. Bw'otamukwatireko twali anamukwatirako. Bambi yeeyiya yeetetenkanya yateekawo omudaala gwe akkiriza Katonda amukolere b'ekisa. Mukama mukwatireko. Mukwatireko. Mukwatireko Mukama. Mukwatireko. Muganda ngoyo mukwatireko. Oli Katonda ayamba abatandise n'obongerayo. Oli Katonda ayamba abalinako kye bataddeyo n'obongera mu jjiya. Taata n'ekyomukazi ono kyongere mu jjiya. N'ekyomusajja ono kyongere mu jjiya. Olaba abafuba n'obakwatirako. Olaba abafuba n'obayongeramu ekisa. N'omukazi ono Mukama afuba. N'omuganda ngono Mukama afuba. Abalala nga balera engalo ye yagaana okolera engalo. Abalala nga bakeera kwebaka ye yagaana okwebaka akeera kumuka akeera mu kibuga kunoonya mulimu. Mukwatire kaafuna omulimu. Mukwatire kaafuna ekyokukola. Abalala baamujja mu kyalo bwe baamuleeta mu kibuga ne basuulaawo. Bwe yatuuka eno omuntu yamugamba nti jangu tukole. Essimu yagenda okukodamu gikuba nga teriiko. Kati ali mu kibuga anoonya ekyokukola tannakifuna. Naye Mukama omufunire. Abalala baalinya n'ennyonyi baava e Uganda bagenda bweru naye muntu eyamutwala yamutuuseeyo n'amusuula busuuzi. Yamugamba emirimu yatuukayo tegyaliyo. Emirimu oluusi gyaliyo naye nga gye bamutwalidde ate si gye giriyo. Gwe baatwala okukola ate bamuzza mu bwamalaaya si kyali agenderedde. Mukama nsaba obiyingiremu mu linnya lya Yesu. Nsaba obiyingiremu. Move. Tambula. Akaseera ak'okuyimira tekanatuuka nja kugamba ndi katiyimirira. Saba. Tambula. Saba. Tambula. Osabe. Tambula nga bw'osaba Katonda awulira. Saba. Essaala tetusobola gireka kubanga ye Katonda awulira essaala. Ndi mu kusaba essaala eno ate si yesembayo. Musumba Bujingo naye agenda kujja naye agenda kwongerezaako era essaala n'enjiri nange ndi mu ssaala n'enjiri tugenda kubakomerera oddayo ng'ojjudde. Saba. Saba essaala. Saba essaala. Kino kyekiro ekyokusaba kyennyini. Saba. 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 Oba obadde tonatuuka ng'oli ku leediyo jangu nga bw'osaba. Oba obadde okyali ku TV yanguwa. Saba. Eyatuuse dda wegeeserera. Saba. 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 Tukyali mu moment of prayer. It is still the moment of prayer. Saba. Bannange essaala. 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 Omulala ajerege ebintu naye tewabangawo ajerege essaalayo. Saba essaala. Saba essaala. Essaala kyenjagalira bw'oba osaba Katonda tasooka kubuuza nti gwe asaba wasomawa. Kampani we ziba zikuwa emirimu zikubuuza obuyigize buteekaawo batunde tuune mbalawo baba naakuwa omulimu mu kampani yaabwe. Katonda abasaba tababuuza biwandiiko. Saba. Saba. Taata tukusaba owulire essaala yaffe. Taata tukusaba oddemu essaala yaffe. Yesu nkusaba oddemu essaala y'abannyinaze. Abavubuka baabano basaba essaawa eno bandibadde beegayaggula. Abalala bandibadde embazikoma eri. Abalala bandibadde bakuttedde obuyondo n'obutayimbwa banoonya go banaatirimbula bamuggyeko ebibye. Basazeewo kusaba bawe. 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 Yesu tuwe.
wagamba buli asaba aweebwa na buli anoonya alaba na buli eyeyanjula agulirwawo. Mateyo 7:8. Saba, saba, saba. Kikyoyagala Mukama akuyambeko, kikyoyagala Mukama akukwatireko, kikyoyagala Mukama akiyingiremu. Abalala boosi yakukayukidde yanyize watali nsonga, kati ebyo Katonda yabisobola. Mugambe Mukama kwata ku boosi. Boosi yanekyangiddeko saabitegedde, yanyigidde nenga omusango sigulina. Mukwate kakakkane, nze nkyayagala okukola. Saba, ebintu byo bitegeze Katonda. Bafilipi 4:6 Bayibuli egamba temeeraliikiranga kigambo kyonna kyonna, ne buli kigambo kyonna mu kusaba, mu kwegayirira, kwebaza, bye mwagala bitegezebwe ngeri Katonda. Saba, saba, saba. Weetaaga mukodulayo endala okwongera mu saaluuni, kitegeze Mukama. Weetaagayoko omudaala omulala okwongera mu capatizo oba furampeni oba kiki, kyo kitegeze Mukama. Weetaagayo ekyuma okwongera mu factory yo, kitegeze Mukama. Weetaagayo takisi endala oyongere ku takisi zo, kitegeze Mukama. Weetaagayo booda endala oyongere ku booda zo, kitegeze Mukama. Weetaagayo ettaka eddala ogazie faamu yo woolundira oba ennimiro ewoolimira, kitegeze Mukama. Weetaagayo bakirayanti abalala oyongere okuba ng'olina kirantero beesi ennene, kitegeze Mukama. Taata, twetaagayo ku byuma nga Divine UG, tweyongere okuproducinga engato ddala zennyini ezisinga ne zibaddewo, era twetaaga ne kirantero beesi yeyongereko. Saba bibyo mukwano, nze ndi ku byange kati nkubulidde ebyokusabasaba. Bw'oba osaba otunuulira nze, kati nze nsaba byange. Saba ebibyo naawe. Saba, saba, saba. Abali eka saba, abali ku leediyo saba. Essaala si nzibu. Mugambe Mukama, njagala kino na kino na kino na kino na kino, nyongere emirimu gyange. Njagala kino na kino na kino, nyongere mu maali yange. Njagala kino na kino na kino, nyongere mu bintu byange biri. Njagala kino na kino. Abaagala okutambula mugambe njagala visa. Oyagala kulinnya nnyonyi tiketi yo agifunye, mugambe Mukama mpa visa ne tiketi. Saba. Abalina emikolo wandibadde osaba Katonda, kubanga abantu nga basuubiza ne batatuukiriza. Akugamba nkuwadde emmotoka, mutuuka ku lunaku lw'embaga ng'emmotoka erabikako. Saba Katonda entambula n'abatwala ku mikolo. Saba Mukama y'abaleeta. Abantu beebale kusuubiza, naye Katonda bw'aba takuwadde basuubize ne batakuleetera. Saba, saba. Oli maketi y'abakama bo baagala ssente, tageti gye baakuwa olina ogiyiitinga, kati saba Katonda akuwa abantu bonaaguza. Mugambe Mukama bampa tageti $5,000,000, naye Mukama nkwegalidde tambula nange nga noonya abaguzi. Nange Mukama nkwegalidde ntunde ne bakama bange beewuunye balabe nga tageti ngihiitinze ate ne ngiisa mu linnya lya Yesu. Saba, saba. Essaala Mukama yiyo evudde mu baganda bawe ne bannyinaze etuuke gy'oli mu linnya lya Yesu. Essaala Mukama yiyo evudde mu bakadde bange etuuke gy'oli mu linnya lya Yesu. Essaala yiyo evudde mu baana bano ab'obulenzi n'ab'obuwala etuuke mu maaso go mu linnya lya Yesu. Taata, wulira essaala abaweereza abo, tusaba twongereko amaanyi, twongereko amafuta, twongereko ekisa. Mukama, tuyongere okuweereza. Njagala neyongere okuweereza obulamu bwange bwonna, ennaku zange zonna, n'ennyumba yange yonna, tuweerezenga gwe Mukama. Naayogeranga ku bukulu n'obulungi bwo n'amaanyi go. Yonna gye naagendanga gwe maanyi gange, gwe naaweerezanga era gwe naayogerangako mu linnya lya Yesu. Saba abaweereza, saba amaanyi amapya, saba ekisa ekipya, saba amafuta amapya, saba okuganja okupya. Saba ayina byogobako nga bikyawagamidde Samuya. Eyo n'ebbaluwa gye weetaaga ne bakyagikumye. Ekyapa kyo kiremeddeyo mulandizi.
saba katonda akikugireyo, saba katonda akikugireyo. Kaadi y'emmotoka yo bakyaganya ogikuwa, saba katonda agikugireyo kaadi yo. Bagikuwe emmotoka wagisasula, lwaki tebakuwa kaadi yo? Saba. Saba. Certificate yo ogyetaaga, lwaki tebagikuwa? Wamala okiryalinga. Abeetaaga license wasasula, lwaki tebagikuwa? Mukama aginoneyo, Mukama agikugireyo. Saba. Mwe muyimirire, mwe musitukeewo, situka, essaala yakutambula. Saba. Bonna bonna baasha mbesitula awo tutambula, essaala ekyali yakutambula. Sinabagamba kutuula obafukamira. Saba. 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 Ojja kutambula nga bw'osaba Katonda nga bw'omugamba ssebo, njagala kunnyamba, nzize kunnyamba, njagala gw'oba onnyamba, njagala gw'oba ompa kino, nzigiraayo ebintu byange Mukama. Abalala emaali yajja naye tennatuuka, bakugamba etuuse ku mazzi, bakugamba etuuse wano, naye erudde mu kkubo. Katonda ajanguyeeko mu linnya lya Yesu. Katonda ajongeremu obwangu eyanguwe. Abalala osubula China, kati ebigenda mu maaso agalwadde ago g'owulira ku midiya oga bwe naatuukayo China n'akomayo ekirwadde kinkwatira eyo, nsaba Katonda akukuume. Naawe mugambe Mukama, nze nsubula China, ebirwadde ebinaaluma abalala nze siriimu. Saba. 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 Abavubuka mwebale kusaba, Katonda abaweere ddala omukisa. Mwandibadde muli mu bintu ebirala naye musaba Katonda abaviireyo mu linnya lya Yesu. Saba. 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 Bakadde bange mwebale kusaba, mwandibadde kati mwe mukulembera okufuwa emmindi eyo mu busokolosokolo naye muli musaala, Mukama abawe omukisa. Saba. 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 Taata nkwegayiridde, bw'oba ogaba omukisa tandikira kuba n'abantu. Taata nkwegayiridde, bw'oba ogaba omukisa tandikira ku abo abampulira n'abandaba. Tandikira ku oyo omukazi, tandikira ku oyo omusajja. Saba. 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 Essaala yo Mukama agiwulira. Essaala yo Katonda wa Isirayiri agiwulira. Essaala yo Katonda ya buli Musaaka ne Yakobo agiwulira. Ate twakatandika, kati eno togiraba ng'ekyatambula. Waliwo neddako omusumba Bujinga ajja kukalakata naye essaala eyiye, kati eno ekyali yange. Tuteekwa okukutanga oddayo ga nti weewaawo sitaani mukubi ekigwo. Ate kati Katonda ampadde omukisa. Saba. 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 Nzikiriza nga Katonda agenda kuwulira, era nzikiriza nga Katonda agenda kuddamu essaala yo. Tosobola kuva mu saavisi ya leero nga towonye. Tosobola kuva mu saavisi ya leero nga totodde kyamagero. Tosobola kuva mu saavisi ya leero nga totodde bujulizi. Tosobola kuva mu saavisi ya leero ng'obulamu bwo tebukyuse. Bassebo ne bannyabo, tuweereza Katonda akyuse ebintu. Emyaka 9 togiyita ekyokusaaga. Katonda akyusiza obulamu bwaffe, naawe agenda kyusa obubwo. Era nzikiriza nti eno essaawa y'okukyusa obulamu bwo. Kale bwe butaakyuke mu ssaawa eno, bukyuke wali nga musumba Bujinga akutta akazindaalo, naye nga bukyuse. Saba. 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 Yimusa emikono gyo mu bbanga, gamba nti Ayi Yesu, byonna bye neetaaga, byetaaga ebintu bibiri mu bufunze. Neetaaga abantu, neetaaga ssente. Mu bufunze ebyo ebintu bibiri bye neetaaga, saba abantu ne ssente. Bw'anaaba si muntu anaakikolera, Katonda ajja kukuwa ssente zinakyetuusaako. Ebintu ebi
omwoyo mutukuvu aŋŋambye nti ni samale twetaaga bibiri, twetaaga bantu na ssente. Saba abantu ne ssente, saba abantu ne ssente. Mukama mpaayo abantu ne ssente, Mukama nsaba abantu ne ssente, Mukama tuwa abantu ne ssente, Mukama tuwa abantu ne ssente, Mukama nsabayo abantu ne ssente. Omukazi ono mumpeera abantu ne ssente. Omwoyo mutukuvu akimbikulidde nti twetaaga ebintu ebi in summary, abantu ne ssente. Bw'obeera tekyetaagisa ssente, Katonda akuweyo omuntu anaakikuwa oba anaakikutuusaako. Bwe kiba nga si kyo, Katonda akuwe ssente ogenda okigule. Saba abantu ne ssente, saba saba. Kati mukitegedde bulungi essaala njulira luli ebadde etandise okugira abantu ne ssente. Bw'oba toyagala abantu na ssente, ngambira Mukama nti Mukama, musumba mutaawe mumpeera abantu ne ssente, musumba mutaawe. Bw'oba toyagala abantu na ssente, gwempereze eno, weereze eno, sindika eno, bampereze, njagala abantu ne ssente. Saba neemanyi ng'obeetaaga. Saba abantu betusaba si be bali abanyuunyunsi. Sisaba bantu bali abajja okukulyako obuli ebintu byo. Njagala abantu ab'omugaso, abantu abalungi abanyongerako, abantu abakuzimba bensaba. Saba abantu ne ssente, saba abantu ne ssente, saba saba. Katonda akuwe abantu, akuwe ne ssente ku lw'ekirooto ekyo ky'olina. Katonda akuweyo abantu, akuwe ne ssente ku lw'okwolesebwa okwo kw'olina. Abamu okutandiseeko dda, abalala oli mu kubamba g'onaatera okutandika. Katonda akuwa abantu ne ssente, Katonda akuwe abantu ne ssente. Taata, abantu betuyita tetuyita basajja bokka, nkuyitira abantu abakazi n'abasajja. Waliwo abantu ng'omukazi ajja okukikolerako, abalala omusajja ajja okukukonekitinga. Katonda akuleetera abantu ab'ekika kyonna. Nkusabira Katonda aleeta abaddugavu n'abeeru. Katonda omulungi mpa abantu, mu bantu bompampaamu abaddugavu n'abeeru. Njagala banvu n'abampi. Essaala gigaziye, mugambe mpa abanene n'abatono. Katonda akuwe kategore zonna. Abantu ne ssente basabe. Katonda akuwe ne ssente tuzigaziye. Katonda mpa ku ddoola. Mpa ssente, ddoola, pounds, euros. Neetaaga abantu ne ssente ez'amawanga. Saba emikono gizze waggulu. Sika abantu, sika ssente. Sika abantu, sika ssente. Sika abantu, sika ssente. Basema ne bannyabo abakuloga bakozesa akamwa n'afuwa asiraane bimusale aboneebone. Fuwa Saala, fuwe Saala, fuwe Saala nga bw'osika abantu ne ssente. Sika onaagenda okutuuka enkya ku mulimu ogwo maama nga bakasitoma bakusalako nga bote bakusalangako. Onaagenda okutuuka gy'okolera nga bakusalako nga aba ne bagamba ennaku zino. Ate nga balese ne ssente, si kujja buzi nga bakwetoola bwetoolozaawo. Si bakebezi bajja kugula. Sika abantu ne ssente, emikono mu bbanga. Mukama, nsika abantu ne ssente, mu divayini bajje ne ssente bagule. Sika abantu ne ssente, sika abantu ne ssente. Basebonanya baffe tetuloga era tetuliroga. Ffe tetufuwa mindi, twazivaako dda. Abaali bazifuwa baazireka. Ffe kati tufuwa Saala. Fuwe Saala, fuwe Saala. N'abaali bafuwa enjaga baagivaako dda, bafuyi ba Saala. Fuwe Saala, fuwe Saala. Abantu ne ssente tonnaba kufuna bimala, yimusa emikono. Sikayo, sikayo. Katonda akuleetereyo omuntu ng'alina ssente naawe zikwewunyisa. Akubuze nti biwaddeyo mu sitoowa oba omugambe nti bimpeddeko n'engumikirizaako ngenda leeta. Saba, sikayo abantu ne ssente. Sikayo abantu, sijja kukuta paka ng'osiseeyo abantu ne ssente. Bw'onaaba oyagala onampaako ku ssente oba toyagala nena sika ezange. Sika abantu ne ssente. Sika abantu ne ssente. Sikayo abantu abalungi ne ssente. Bassebale bannyabo, essente tuzeetaaga okutambuza emirimu. Essente simbi bwe ziba nga tezikufuze. Obuzibu obugira mu ssente ng'ozikufuze oba nezikufuukira Katonda. Naye ssente enfuge nga gozifuga, ezo zetwetaagira ddala. Ate essente nga ziyise makubo matuufu,
ezo ziwooma okulya ate ziwooma n'okukola. Sika ssente n'abantu. Katonda akozesa abantu okubulesinga abantu. Tolowooza ne Katonda agenda kuleeta ensolo ejje kuguleko. Ensolo egenda kugulako ki? Ne wooba otunda mmere ya nsolo, ensolo erina ssente? Mukama waayo yalina ssente. Kati sika abantu ne ssente. Sika abantu ne ssente. Tambula. Sika abantu ne ssente. Sikayo abantu bayite okuva ebuvanjuba, ebugwanjuba, amambuka n'amaserengeta, obukiikaddo n'obukiikakkono, central. Sikayo bakoowoole. Koowoola abantu. Mukama nkoowola abantu. Mu linnya lya Yesu mbakoowoola. Abantu abo balina be sirina mbakoowoola. Abantu abamanyi be simanyi mbakoowoola. Bingi be neetaaga ne Mukama nkoowola ababirina. Obaleete mu bulamu bwange nga ate tebaliiko bukwakkulizo. Bingi be neetaaga naye neetaaga ne ssente. Nze saagala kusabiriza. Ndi mukozi njagala ompe ssente mbigule. Mukama mpa ssente. Saba ssente. Saba ssente, sika ssente, yita ssente, mambuka maserengeta, bukiikaddo, bukiikakkono, central. Kyekyo kye mbadde ŋŋamba. Sika. Saba, sikayo. Njagala Katonda akugjemu akakazi akatonotono akagagga. Njagala Katonda akugjemu akasajja akatonotono akagagga. Njagala Katonda akugjemu akavubuka akali awo weekato naye nga kalina ssente. Sikayo ssente. Nga bw'osanyuse kati sikayo omusanyu eryo. Ekyo okyagala sikayo mu linnya lya Yesu. Sika ssente. Ssente zino ze tuli mu kusika tezirabika na maaso gagwamu ttaka, naye bw'onaatuuka ku mulimu enkyo ojja ziraba. Ojja kuŋŋamba nti Musuma mutaawe nalabye ssente. Bannanga buli abadde ajja ng'agula n'agenza okudda eka nga nziyodde. Okikwate ng'aba ne bagamba ennaku zino. Okinyonyogere ng'abavubuka bagamba. Sika ssente. Sika ssente mu linnya lya Yesu. Tunaatera okuva mu ssaala ya ssente yangu yaako. Teweeseera bw'oba obadde osikawo gayaala yanguwa. Dollar, pounds, euros. Ensimbi z'amawanga. Obanga abantu balina ssente ne bazaanikako n'ebweru mu ssebo zikaleekalemu zireme kuweetinga simanya. Mukama ssente nzisika. Ayi Mukama nzikoowoola. Mukama ojja zimpa. N'omukazi ono ojja zimuwa. Banaakulabanga nga bagamba ssente wazijjawa, oli bagamba nti twasaba essaala. Musuma mutaawe yatugamba tusike ssente n'ensika ssente. Era kati nzirina. Sika ssente. Ogenda kukola ofune ssente togenda kubba nzibe. Naye kati sooka osike ssente bw'onaatuuka ku mulimu ng'okola zibeere nga zijja mu bwangu. Sika ssente. Owa boodabooda ofune ssente. Owa takisi ofune ssente. Omuzimbi ofune ssente. Makanika ofune ssente. Agamba nti Musumba nze ndi mubazi wa bitabo. Obala ssente z'abandi nga nnyingi naye nsaba Mukama naawe akuwemu ezizo. Sika ssente. Sika ssente. Mu linnya lya Yesu. Yimusa emikono gyo. Gamba nti ayi Yesu, abantu ne ssente omaze okubimpa. Ekyo nkikkiriza. Kati nsaba ompa amagezi aganaabahandolinga n'okwandolinga ssente. Kati saba amagezi. Magezi gokka. Magezi. Ebintu ebyo ebibiri bimala okujja mu maaso go. Abantu ne ssente oba weetaagako amagezi tuhando. Amagezi. Kwata ku mutwe gwo saba amagezi. Father, I ask for wisdom to handle money and people. Lord, I ask you give me wisdom to handle people and the money. Because when those two things come, the wisdom is needed. Saba amagezi. Taata amagezi gampe. Omukazi ono muwa amagezi. Omusajja ono muwa amagezi. Muganda wange ono muwa amagezi. Mwannyinaze ono muwa amagezi. Maama wange ono muwa amagezi. Taata wange ono muwa amagezi. Amagezi. The Bible says that wisdom is the principal thing.
Bayibuli egamba nti amagezi kyekigambo ekisinga obukulu. Amagezi gampe Mukama, amagezi gawa omusajja oyo, amagezi gawa omukazi oyo. Emikono egyo gyolengera ku mutwe Mukama si gya kukungubaga, mikono gisaba magezi. Basaba magezi bannyinaze, basaba magezi baganda bange, baagala magezi Mukama, baagala magezi bawe. Yakobo 5 Bayibuli egamba nti waliwo omumu aweebuuka magezi agasaba okuva eri Katonda atamma era atakayuka, awa bonna gali muweebwa, agakuwa amagezi mu nnyala ya Yesu. Bayibuli nesomesa mu Zabbuli 10:11 onyulwa 10 nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Balina okutegeera okulungi abo abamutya. Saba amagezi, saba amagezi, saba amagezi, saba amagezi. Taata nsaba amagezi. Yesu wange nsaba amagezi mu njiri. Sisobola kubuulira njiri bantu bwe bati nga sina magezi. Mpa amagezi. Nyongera aka amagezi gwampa, nyongera mu linnya lya Yesu. Amagezi, amagezi mirimo gy'emikono gyange. Saagala kulya mmere ya kugayaala. Ndi mubuulizi wa njiri era omusumba naye ndi mukozi nkola. Mpa amagezi agatwala divine issues kulebeddako. Mpa amagezi, mpa amagezi Mukama, mpa amagezi. Tuwa amagezi Mukama. Ne mwannyinaze muwe, ne muganda wange omuwe, ne maama wange ono muwe, ne taata wange ono muwe. Nooli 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 ne bali abali emitala mayanja, abali ku radio wonna, abali ku TV wonna, oba mpeera amagezi mu nnya lya Yesu. Weebale Mukama kubanga otuwulira. Mwebaze Mukama ku lw'essaala gy'osabye. Weebaze Mukama ku lw'essaala yo kubanga agiwulira. Weebaze Mukama ku lw'essaala yo kubanga agiwulidde. Weebaze Mukama awulidde essaala yo. Mwebaze, weebaze, mwebaze. Kale imusa emikono gyo mu bbanga tusabe essaala ya Kitaffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Otwemere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe osonyiwa abatukola obubi. Totwala mu kukemebwa naye twokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Engalo eza waggulu zikubire waggulu, tumwebaze. Waggulu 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 waggulu. Kale zaayo emikono gyo. Let us pray the Lord's Prayer in English. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom, the power, and the glory forever. Amen. Give him my hands of praise, for he's worthy. He's worthy of the glory, of the honor, of the praises, and all the majesty. Praise him. Lift his name higher, higher, higher. Higher, higher. Every day I will lift up Jesus higher. Every day. Sikulira. Sing higher, higher. Every day I will lift up Jesus higher. Every day higher. Sing higher, higher. Every day I will lift up Jesus higher. Every day higher. With your actions of the hands higher. Oh, higher, higher. Every day I will lift up Jesus higher. Every day higher. Oh, higher, higher. Every day I will lift up Jesus higher. Every day higher. Oh, waguru, waguru, bulijo, na muyimusa Yesu waguru,
bulijjo. Yimba nange. Bannange waggulu waggulu bulijjo namuyimusa Yesu waggulu bulijjo waggulu emikono waggulu abakyala waggulu waggulu bulijjo munamuyimusa Yesu waggulu bulijjo. Sibawulira. Abasajja waggulu waggulu bulijjo tunamuyimusa Yesu waggulu bulijjo. Abasajja abakyala waggulu waggulu bulijjo munamuyimusa Yesu waggulu bulijjo. Abakyala eddoboozi waggulu. Abasajja waggulu waggulu bulijjo tunamuyimusa Yesu waggulu bulijjo. Tugende. Abakyala bano bwe batanga mwe mukwata. Eggulu lirinda okuwulira baliwo abasinga. Abakyala nabo beerwanyeeko. Hey. Ekitiibwa kya Yesu tugateeko engalo ngaza waggulu. Engalo eza waggulu. Fenna tuyimbe abasajja n'abaami n'abakyala emirundi 3. Ogwokubiri ogusembayo oh, hallelujah. Come on and say it. Hallelujah. One more time. Hallelujah. Nina amawulire amalungi. Olina w'ovudde, olina w'otuuse. Naye gy'olaga mpuliriza bulungi. Olina w'ovudde, olina w'otuuse. Naye gy'olaga ekitiibwa kyayo kigenda kusinga ekisoose emabega. Kankuddiremu gumu. Olina gy'ovudde, olina w'otuuse. Naye gy'olaga ekitiibwa kyayo kigenda kusinga eky'emabega gy'ovudde.
ekyo kitegeeza ki? Okute ku ssente naye z'ogenda okukwata zigenda kusinga z'obadde okuteko. Ekyo kitegeeza kino, ozimbye ku nnyumba naye ennyumba gy'ogenda okuddamu okuzimba egenda kusinga gy'obadde wazimba. Kanyongera kimenyamenya okitegeere, obadde n'emikwano naye emikwano gy'ogenda okuddamu okufuna kati gigenda kusingira wala egyo egibaddewo. Kanyongere nkigonzeemu, otambuddeko ku mawanga naye ate kati amawanga g'ogenda okutambula gagenda kukubira wala ago g'otambuddeko okusooka. Nkyongerayo, otunze ku ssente, bizinensi etambudde naye kati entambula gy'egenda okutambulamu egenda kusinga eri gy'esoose. Kati raba, onyiridde era wooli onyirira naye ate feezi y'okunyirira gy'oddako eno gy'oli mu biwero. Oyambadde n'onyuma, you are smart, naye ate okwambala kw'okuddako maaso awo, bannange kuno kugenda kubeera biwero kw'olimu. Nyina amawulire amalungi, olabye ku bulungi bwa Mukama, ebbanga eriise, obulungi bwa Mukama bw'ogenda okulaba obuddako bugenda kusinga obusoose. Bassebo ne bannyabo nga bwe mbyogedde nange bimbeeko. Tusisinkane ng'ebirungi by'olimu bisinga ebyasooka nga nange byendimu. Kikubeeko in Jesus' name. Tambula nga bw'ogenda okutambulira mu birungi ebisinga ebisoose, odde mu kifo kyo mu linnya lya Yesu. God bless you. Genda otuleko nsumulule enjiri. Olwaleero Katonda yali kutegekedde nga lwanjawulo. Bwe naakuta bwe nti Musumba Bujugo naye akukwatemu, wonaaviira wano baaba ng'okitegedde nti Sitaani kasogedde akumanyiira ku luno afudde. Ngenda kusoma ennyiriri si nnyingi male nve wano. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Genda nange mu Bayibuli yo tubikule ekitabo kye bayita ekya Haggayi. Bw'oba olina Bayibuli ya Luganda, page 924. If you have a Luganda Bible, page 924. Tubaaniriza mu kaseera akasinga obulungi ak'okunoonya Mukama nga bakyayinzika okulabika. Era munzikirize embayozeyoze olw'okucelebratinga okumalako emyaka 9 egya House of Prayer. Congratulations. Happy anniversary. Mpera baneiba bo okulefuna okulite high five. Obangambye nti happy anniversary. High five zenjagala. Bobo osobola high 10 zoba omuwa. Happy anniversary. 9 years of House of Prayer. It has not been easy, but it has been easy. It has not been is a journey, but God has made it easy. Njagala okutegeeza nga sinasoma olugendo lwonna olwa success, it is lujjudde ebisoomooza. Every journey to success is characterized with the challenges and problems. Buli lugendo lwonna olututwala mu buwanguzi lujjuddemu ebisoomooza n'ebizibu, n'ekyo tekitugaana genda mu buwanguzi. Bw'oba ng'onaawangula ebyo ebintu oteeka obisanga mu kkubo, ebizibu n'ebisoomooza, ekyo tekigaana nga genda. Keep on the journey to success. Wandiika point eyo. On your way to success, there are problems, challenges, and everything. But keep in your journey to success. Olugendo tolusazangamu kubanga ofunye ebizibu. Ebizibu is part of the success menu. Nga bw'ogenda mu hoteri
ne bakugamba nti menu yiyo n'otunulako nga buli sowaani gy'otunulako bagisaavinga n'ebigenderako. Bwe kityo ne sowaani ya success ebisoomooza, it is part of that plate. Ebikusoomooza bye bikutwala ku kiddako. Ate era ebisoomooza musomesa. Challenges are a teacher. In fact, loza tukijja no ku level ya teacher. Challenges are lecturers. Kubanga omuntu gwe babikwatamu bimutwala ku level ya kika kya waggulu nnyo. So bwe tuyita challenges teacher, but teacher sigamente nti mbalo walinze. Naye tukyongeddeyo nti ebisoomooza balekikyala. Kubanga omuntu afubutukanga ebisoomooza biweddewo. Aba w'amaanyi nnyo nga ne balekikyala bamunoonya. So ebibaddewo mu lugendo lwo ng'otambula okugenda mu success, tobyevuma. Singa tebyaliwo tewandituuse gy'ogenda. Basaba ne bannyabo abakyala munanjulira ewatali bisa mwana tazaalibwa. Naye ebisa biwooma. Ebisa biruma, naye ewatali bisa omwana tavaayo. I think I'm coming to your point now. Bw'oba onaalya ku kiwuka kye bayita kinnamunswa, enkuyege toyinza zeebalaabala. Ziteekwa okkuluma, mpozi nga onaazita na butwa, naye bw'ozita n'obutwa kitera n'ennamunswa naye omusse. Otegera kye ŋŋamba? Oteekwa okumanya nti mu lugendo lwa success ebisoomooza kwebiri ku sowaani. Ebizibu, it is part of the menu. Abalabe, eyo part of the menu nnyo. Oyo oba tumuyitenga kyakunywera ku mmere. Abalabe, ndowooza ky'ekyokunywera ky'okuswaniya success. Njagala okutegeeza, ebyo tebikusuuza sowaani yo ya success. Agenda maaso n'okulya. Continue eating your success plate. Era bw'oba tobisanze manya nti esowaani gy'olerabika si success plate. Ngambira neeba nti bw'oba olina success plate gy'oliko nga temuli bizibu, nga temuli balabe, nga temuli bisoomooza, eyo plate yerabika si ya success. Any success plate contains problems, enemies, challenges. Yeyo plate ya success. Baliwo abajagala. Plate ya success munabigumira. Mugifune mu linnya lya Yesu. Era ebyo bye bikugumya n'oguma n'ogenda okutuukanga ofunye success naye nga tebikyakukanga. Singa oba toyise mu lugendo olwo, kintu kisobola okudumayo ne kikanga n'osuulawo success yo n'odduka. Abakazi abalina babba baabwe nga bayise mu bizibu bingi tava ku bbaawe. Era bw'akulaba ng'omwesembereza nti omanyi gye tuvudde? Omanyi be tuyiseemu n'omwami wange? Confidence agijja mu byayiseemu n'omwami we. Nyinawo omukyala wano. Abakyala ayimirira n'akwata ne mu mbinabina n'agamba nnyabo, kuva ddi ng'osemberera omwami wange to that extent? Omanyi gye tuvudde? Omanyi be tuyiseemu? Kati kireza singa tebibaddeewo wandibadde oyogera ki? Kati leka bibeerewo. Ebyo ebibeerawo bye bigenda okunyweza. Basaba ne bannyabo oyimirire ng'olina obuvumu. Bano abasajja abali mu gavumenti bwe bagamba nti twatera embundu, baatera embundu. Bw'oba towateera mbundu olina sirika busirisi. Kati naawe oteera embundu y'ebizibu, otoora embundu y'ebisoomooza.
kandi nyowe wateera embundu y'okusula nga tolidde, wateera embundu y'okusula ku katanda akabi. Ambulizira neba yateera embundu yaki, wateera embundu yakusula mu kalumu akafunda, wateera embundu yaki. Abateera embundu kambalengere, njagala kulaba bateera embundu. Ne wano sebo oli mu kuteera embundu y'okusula nga tewebase. Era nze nazze kuteera mbundu, ekyandeese wano nazze kuteera mbundu. Sitaani tasobola kummanyiira nga ndi mu kuteera mbundu. Baseba ne banyabo wempisa ayisa amaaso bwenti, omanya agange ge gali agasookawo. Nengera abasajja n'abakazi abagenda okukwata success baginyweze, ng'embwa ne bwebogola bo nga tebavaawo, banyweza success plate. Katonda anaatera okugabula esowaani eya success, onaatera okugituulako. Onaatera okugituulako. Teri mbwa ebogola nga tena kyerabye. Abayina embwa munanjulira nga zikuuma ewammwe, buli olaba embwa nga eboggodde manya nti ena kyesensinze. Bw'olaba sitaani ng'akusitukiddemu manya nti alina kyalengera ky'ogenda okufuna. So totiina, otatiina mwana wa nyowe, otatiina, totya. Nyweza bunyweza, nyweza success, nyweza jane, lemerako, tokita. Netegese okulaba abasajja n'abakazi nga balina ebitabafaanana kubanga be bayisemu babigumira. Netegese okulaba abasajja n'abakazi nga ennyumba ze basulamu tezibafaanana kubanga bagumidde embeera. Netegese okulaba abasajja n'abakazi nga bizinesi mwe bava tezibafaanana kubanga bagumidde embeera ne bagiyitamu. Katonda ali mu kubasavinga success plate. Your success plate tomorrow is going to be bigger than what you are seeing today. Kansome. Haggai, the book of Haggai, chapter 2, verse 9. Ekitiibwa ekyennyumba eno ey'oluvannyuma oba eky'oluvannyuma kirisinga kiri ekyasooka. Ebigambo biri bye nakugambye ng'okyamiridde okyabijjukira. Obadde mu birungi naye ebirungi by'ogenda mu maaso bigenda kusinga bwe bibaddemu. Obadde mu mukisa naye omukisa gw'ogenda mu maaso awo gugenda kusinga guno gw'olabako. Yes, osula walungi twebaza Mukama naye waliwo awalungi awasingako awo. Every human being is designed to be aiming higher. Teri muntu ali wantu ng'alaba nti kati yamala atuuse. Bassebananya singa tekyali bwe kito, singa ba Bill Gates tebakyakola. Bayina ssente empya n'enkadde neera bakyakola. Naawe bw'onaamala okukola ku ssente ojja kwagala okwongera okukola ssente. Era kyemmanyi kye kino nti ssente z'oyingiza kati zijja kuba ntono nnyo ku ssente z'onaaba ng'oyingiza enkya. Kati oyingiza 5,000 ye abamu n'ettaano toziyingiza. Abalala kale bitano kale oyingiza 5. Ekiseera kigana kutuuka ng'oyingiza bukadde 5. Ekiseera kituuke ng'oyingiza bukadde 5 olunaku. Soogera ku mwaka, I'm talking about a day. Nga bw'olaba nti olunaku lukya ng'akaanako tosobola katuma ku luzzi. Olunaku lwa ne lukya ng'okatuma ku luzzi ate ne kagenda nkadduka. Bwe luti olunaku bwe lukya ng'eyali tasobola kukwata dde 5 ebya siringi 500 ayingiza ku akawunti ye miliyoni 5 olunaku. Ng'omuntu y'omu kubanga n'akaana kano ke kamu tosobola katuma ku luzzi lwaki kakyali kato. Naye tekitegeeza nti enkya kanaba tekakuze. Your blessing is going to grow. Omukisa gwo gugenda kukula. Nzikiriza mukisa ogukula. Ne gukula ne gukula ne gukula. Obanga omubisi gw'enjuki gukula.
ne muguwakula ne mugutereka ne gukula. Omubisi oligino mubisi gye gukoma okulwawo n'okukula n'okubeera ogwa value. So naawe omukisa gwo gugenda kula, ekitiibwa kye ekyasooka kisinge eky'oluvannyuma kisinge ekyasooka. Kagayi 2:9 ekitiibwa eky'ennyumba eno eky'oluvannyuma kirisinga kiri ekyasooka, bw'ayogera Mukama w'eggye. Era mu kifo kino mwendiwo emirembe, bw'ayogera Mukama w'eggye. Awo wennyini ewabadde Ebbula wagenda okuteeka abundance. Awo wennyini ewabadde amaziga wagenda okuteeka enseko. Wennyini awo wennyini bw'onoomala okulaba Katonda, byonna binaagenda bitandika upside down. Ekitiibwa eky'oluvannyuma kyakusinga ekyasooka. Ky'oba onkolera kimu, wandiika ku records kati ez'ennyingizaayo today. Wandiika how much do you earn a day now. Oweeyo akaseerako ka myezi 6 ojja kujja ombulire nti Musuma Mutaawe watubuulirira enjiri eyo nali nnyingiza 5 aga $, kati nnyingidde akakadde. Bwe tuvaayo tudde mu shiringi ojaga nti nali nnyingiza 1000, kati ssebo nange mbala bukadde. Ekyo kinaasoboka kitya Musumba Mutaawe? Kijja kusoboka kubanga gwe tusaba ye mwinza ebintu byonna. Obanga omukazi atamanyi musajja yasobola okutoola olubuto, kati gombuuza otya nti sente zinayongerako zitya? Wali olabyeko omukazi ewammwe mu kika ky'ewammwe afuna olubuto nga talina musajja? Katonda yekka yakikola. Omuwala atamanyi musajja Mariyamu yatoola olubuto n'azaala omwana wa bulenzi, ate nga si mwana wa bulijjo. Bassema ne bannyabo, ebitayinzika eri abaana b'abantu biyinzika eri Katonda. Bwe nkugamba nti kinaasoboka n'ontuuna naye kati akasajja ako, kati gw'olaba kasajja naye Katonda yali mu nze ye musajja. Okitegede kye ŋŋamba. Naawe leero bakujerega kubanga olinga bw'oli. Katonda bw'anaamala okuviirayo abakusindiikiriza bajja kuwa ekkubo. Leero oli bw'oli nga bw'otyo bw'oli, tebali akwagala na kuyita ku mbaga ye, naye lindako enkya kaadi zijja kubeera awo nga tomanyi nagyo ogenda nagyo tagenda. Kati tebakumanyi era otambula n'ova kuno n'otuuka kuli nga tewali yakubye ku mukono yalagamba nti how are you? Naye linda Katonda akujjukire, ojja kubuulira nti oba wano onaayitawo. Kati nze gw'olaba mutaawe wammwe kizibu nnyo, amiina, kizibu nnyo okubeera ewantu ne malawo eddakiika 5 nga tewali amanyi. Kizibu. Naye ng'ani gw'ogamba nti eddakiika 5? Abantu abamanyi si bamanyi. Sigamba nti bonna mbamanyi era mbankulimbye. Era oli ayinza okuŋŋamba Musumba Mutaawe nsenza okulaba nange kyenkola nga nsimayiringa. Kakati yammanyi nze yadde simanyi naye ngenda mutegeera. Kati ekyo Katonda kyabadde agamba nti ekitiibwa eky'oluvannyuma kigenda kusinga kiri ekyasooka. Leero bakusindisa luti, ne ku nnyumba z'abandi bakugobako. Waliwo abagenda okutuuka ekiseera nga gye bakugoba bakwetaaga. Ng'omuntu agamba kale singa zikowa n'enviiri yange yange nfune kuta nja musibira bwereere. Ogenda kutuuka ekiseera nga okolera buli muntu ayagala akolera awo alowooza ndi kati bw'anaakolera awo omukisa gujja kuba naye agutooledde awo. Eyo gy'olaga. My purpose is to prepare you. Omulimu gwange mwangu nnyo, Katonda gwantisse okukolamu. Ekitiibwa eky'oluvannyuma kigenda kisoosa. Wabeerawo ebiro nga bakuvuma kwegamba kuliko yeewunya. Ekiseera ne kituuka nga buli muntu ayagala alinanaawo oli. Ogula poloti ewantu ne walinnya ebbeeyi.
nga gw'olinyisizaawo kubanga waguzeewo era batunda nga ndi awo n'ogenda oggula pasita mutaawe eyiye eri wali kati teekawo erinnya lyange oba tolina linnya kati awo wamaze okulinnya valiyu lwaki lwaggwe ekitiibwa eky'oluvannyuma kirisinga kiri ekyasooka era mukama kana akanyiriri kana akali wansi koolaba kapaati biko lunyi luno of Haggai chapter 2 verse 9 kapaati kana akasembeyo kagamba nti mu kifo kino mwendiwo emirembe bwayogera mukama ow'eggye mu kifo ekyo kyennyini ku muntu oyo yennyini bassebo ne bannyabo katonda bw'anaaba abuleesinga tagenda kunoonya muntu ava China oba mu Amerika amuteeke mu kifo kya buleesinge agenda kukwata gwo kennyini akubuleesinge abeetoolodde bategeere nga ye katonda. Kati situla amaaso godde ku nyololo 8 okkirizibwa okusoma bayibuli ng'ogiva wansi ng'ogidde waggulu oba okugiva waggulu ng'okka wansi. Kati nze natandikidde wansi nzira waggulu. Verse 8 effeeza yange anti obadde obuuza ndi kati binaasoboka biti ebyo katonda feeza ye effeeza yange ne zaabu yange bw'ayogera mukama ow'eggye. Abantu bwebanga yaabwe effeeza ne zaabu nga yaabwe bajja kukupimirako tobasinga. Katonda nanyini feeza ne zaabu ajja kuwa byonna. Teri muntu katonda gwaliwa bintu n'asinga katonda. Sulemani ennyumba ye eyogerwako kati ne byafaayo teri nnyumba erimu bwa bugagga eri ku bbeeyi esinga nyumba ya Sulemani up to today. Naye sibo tasinga katonda. Katonda yasigalayo mu levo ye. Abantu balina ssente boogerwako mu byafaayo. Guinness Book of Records mwebali abagagga abasinga Forbes magazine baboogerako abasinga ssente n'ebirala byonna mu nsi yonna naye tewali yasinze katonda. Naawe katonda omukisa gwagenda okuwa togamba nti katonda ono yandibadde ampadde omukisa naye ajja kutya ajja kulowooza nja musingira ajja kummeguleko katono. Ebyo biri mufe abaana b'abantu. Omuntu amala okutembera paasi n'agenda okulaba nga atone nga musinga n'akusikayo. Omuntu akuleeta okukola ewantu agenda okubalabala mu mpapula ze nga ezizo zisinga n'akusikayo. Ekyomuleetera emitawaana n'omugobesa ku mulimu. Naye katonda atali bw'atyo tosobola kusinga katonda mpapula. Onaamusinga byute kale baamuwe n'akabina onyeenya. Naye katonda ogenda musinga akabina. Newankubadde oyina waaka waakomawuwo. Ekitiibwa eky'oluvannyuma kirisinga ekyasooka kigenda kusinga. Bassebo ne bannyabo gye tuvudde ne we tutuuse abadde katonda. Naye gye tulaga ate katonda agenda kuba w'amaanyi nnyo. Balabye katonda nga akusasulira ennyumba y'omuzigo kati linda bagenda kulaba katonda nga akuzimbira ennyumba. Balabye katonda nga akuweza takisi totambuza bigere kati kabalabe katonda nga akuwa enkata eyiyo mu linnya lya Yesu. Yes, balabye katonda nga akuwa ekyokulya kati bagenda mulaba nga akuwa ebyokulya n'ogabirako abalala. Nze musajjawo ekyokulya kyange baaba kyali kyakutetenkanya siringi 5 obiryako ekyemisana n'ekyeggulo. 5 500 ogula eminwe egyo n'oyiwamu ebinyeebwa n'otokosa olya emmere ng'ogigeraageranya bulungi oyawuzaamu noga nti wakati kino kya misana kino kya ggulu. Olumu enjala yannumanga nnyo nengenda okulya ngenda okulaba nga kulya ekyeggulo nsigazaawo munwe gumu. Nengamba yona kanjirye ekyeggulo mkiggalewo. Ekyeggulo nakyo kyeyiye. Katonda atuuka ekiseera ng'akuwa emmere n'olya emmere n'esigalawo n'okusuula n'osuula. Abataayinanga mmere batuuka ekiseera nga balya ne bakkuta
nemmere ate oba simanyi nakumanya oba embuto z'abaaki emmere bw'ebeerawo olyako katono bw'eba teriiwo n'olya nnyo simanyi embuto kye zaabeera emmere ebeerawo nga nnyingi ne balyako kano ne kano emmere yonna neesigalawo kyokka luli ng'olinawo akamere katono okalya n'otandika emmere essefuliya eride ku mmere yange sefuliya eno abamu abakazi bakyawa essefuliya nti essefuliya eno etwala emmere yange n'akyusa mbu akasefuliya akatono tekabba mmere n'atandika ofumbira mu kasefuliya akatini essefuliya oba nnene oba ntono gy'otaddemu emmere eba yeeyo essefuliya terya mmere naye ssebo omukazi osanga nti tofumbiramu eyo essefuliya nnene ejja kulya emmere yange teeka mukana akatini so Katonda agenda kukolera ekitiibwa kino eky'oluvannyuma ojja kutuunamu nga kikubira wala ekyasooka mu linnya lya Yesu. Njagala kusabira essaala yange enve wano yimusa emikono gyo. Nsaba Katonda omuyinza ebintu byonna akeesa ebiro n'ebiseera akwata obudde nkiro n'abuzingako obudaawo nga busha ekibadde ekiro ne kifuuka misana ate olweggulo bwe butuuka n'ayingizaawo ekizikiza n'agobawo emisana. Nsaba Katonda mwesigwa akole bw'atyo agobewo ebbulamu bwo mu linnya lya Yesu. Nsaba Katonda akole bw'atyo agobewo obwavu mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu. Nga bw'akeera ku makya n'agobawo ekizikiza n'aleetawo ekitangaala naawe Mukama agobewo obwavu aleete obugagga mu linnya lya Yesu. Nga bwe buyungera ekiro n'agobawo ekitangaala n'aleetawo ekizikiza naawe Mukama agende mpolampola ng'agobawo ebbulamu bulamu bwo. Ekitiibwa ky'olabye ekisoose Katonda aleeta eky'oluvannyuma nga kikubira wala kino ekyasooka. Obadde mulungi nga n'ebyolimu birungi Katonda aleeta ebirungi ebisingako by'obadde mu linnya lya Yesu. Ewabadde amaziga Katonda aleetewo ensiko. Ewabadde ebbula Katonda aleetewo abundance. Ewabadde okukaaba Katonda aleetewo enseko. Ewabadde okujoogebwa Katonda aleetewo ekitiibwa. Nkusabidde Katonda ono akyusa ebiro n'ebiseera akyusa ebibyo okuva ku nvirizo paka mu ntobo z'ebigere ebyo. Katonda akusimbe abantu batunule bategere Katonda nti ye Katonda akikoze, ye Katonda akuwangulidde, ye Katonda akuwanguzizza, ye Katonda akutemedde kubo, akuleete atakwanjule, akuleete atakukubira akalango mu linnya lya Yesu. Kwata essimu yo, kwata passport yo, kwata documenti zonna z'ogamba nti zino njagala Katonda yabazikwatako ayagala okulokoka gamba Yesu olunaku lwa leero nange njagala kulaba obulamu bwange obusoose si bweyagaliddeemu neetaagayo obulamu obulala oba oluvannyuma businga buno bwasooka. Wandiika amannya gange mu kitabo eky'obulamu. Yenze yogera amannya go, yenze Victor Francis Mutaawe. Gamba nti olwaleero ndokose mu linnya erya Yesu. Situla bulungi ebintu byonna emikono gyo mu bbanga. Katonda omuyinza ebintu byonna gwenyumira amaaso ne perezida bulijjo. Nsabira abasajja n'abakazi omukisa, abalokole n'abatera balokole, omukisa gwo gubabeeko ku makya, omukisa gwo gubabeeko ku ttuntu, omukisa gwo gubabeeko ekiro, omukisa gwo gubabeeko amatumbi budde. Era mbasabidde nti ekitiibwa eky'oluvannyuma ekigenda okubagwako kisinga ekyasooka. Obugagga oba oluvannyuma obugenda obbajjira businga buno bwe balabyeko. Essanyu erigenda obbajjira era oluvannyuma lisinga eno libabaddeko. Banaakwanga ekitiibwa nga bayingira ne bakwanga ekitiibwa nga bafuluma. Banayogeranga ku linnya lyo nga batudde ne bayogerako nga bayimiridde. Nsisinkane n'abantu bano nga balina obujulizi nga nange mbulina. Mu linnya lya Yesu kikubeeko. In Jesus' name. I love you. Jesus loves us more. God bless you.